Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakadde wa fabibi tibwa mwena abatulaba kutimbe gagade orwa Qirat Media. Izila mtuwa nga bulijo ne Muhammad Kaloozi. Nga bulijo tukutusako embera ezenja ulo ezobu silamu na aba silamu mtualiza mbitundu ebienja ulo. Nga wetuja tubiraba mbitundu ebienja ulo. Kuruli twali Kasese, twali bitundu ebyenya kasozwa, lwaleero tuli Buyenzi Muluka District. Ono tuli ne imam w'ekitundu kino nga yakikulembera ayinza tutolera ku salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabwekyo olunaku olwaleero imamu wafe nga bulijjo tubuuza obubuuzo butono nnyo naye nga twandibadde nga tukirowoozaako nnyo mu abasiraamu abatulaba sayidi eyo. Ekitundu kino nga bw'okiraba imamu mulimu abaana ab'obuwala mulinawo puroguraamu gye mwaba teekerateekera. Temulinaawo. Ekyokubiri waliwo ko puroguraamu y'abaana ab'obusiraamu abasomera mu masomero agatali g'obusiraamu ng'era mwegali ng'ag'obusiraamu temuli. Mulinawo ko puroguraamu biseera bya holiday. Mu biseera bya holiday tubeera nayo obuzibu bwe tulina nti obusobozi tubeera nga tetulina. Temulina. Kiba kyegeeza era nabo temufuna biseera bya kubeeranga mu basomesa ku ddiini. Ensonga endala nteekateeka ki eriwo mu kukwatagana n'abasiraamu ab'obulijjo okutegeera embeera zaabwe gwe nga gwe imamu olina ebibafaako n'omanya nti omusiraamu gondi ali mu kitundu gondi akola mulimu gondi? Ye. Ezo ripooti ozirina? Zirina. Olw'okubanga ekiseera kituuka ne ntambula ne ŋŋenda eri abasiraamu ne ndaba pulogulaamu zaabwe n'emirimu gye bakola. Abasiraamu bameka abatooleza zaka mu kitundu kino? Abasiraamu batono nnyo olw'ensonga nti tebamanyi zaka etegeeza ki. Osuubira ki ekyandisaanidde okubeera nga kikolebwa nga ggwe imaamu kiki wandiyagadde okuba nga abasiraamu bakuyambako? Abasiraamu kyenaalyagadde okunyambako kusomesa basiraamu naye nga okusomesa abasiraamu si kujja mu masigidi wabula tuzimbira essomero ya busiraamu libeere nga liyambako abasiraamu obusiraamu bubeere nga bugenda mu maaso. Kati omuzikiti tugusobodde okubeera nga tugusaliramu jjuma ya leero n'embeera tulabye embeera nga bw'efaanana mu masigidi mulanga kiigwa okubira baganda baffe abatulaba ki kye bandikoze ku muzikiti? Alhamdulillah mbakubira omulanga okusinziira bwe balabye masigidi nti batuyambe musigiti gw'okubeera nagwe tugulina naye ebigufuula omusigiti byetalina kuba nti tulina misaalo, tetulina amazzi ku musigiti, tetulina bizindaalo kuba nti omusigiti gwa kibuga naye olw'okuba nti tetulina bintu biyita bantu obeera oli awo eswala eyita ku bantu abamu abasigadde. Kati weewaawo abasiraamu buli omu asobola okubeera nga akola kyonna ky'asobola mu kubeera nga alongoosa ekifo Allah tabaraka wa ta'ala byasinga okwagala. Nga n'olwali twasobodde okuba nga twanukula omulanga omusiibo ogwakutuukako era kiki wandikubidde abasiraamu okubeera nga bakukolerako ku nnyumba yo? Alhamdulillah nkuba omulanga nsinziira bwe balabye ku lupimba egagadde ennyumba bwe yayaka omuliro nsaba nti bwebeerayo obuyambi nsaba banzirukirire banzikizeewo enju yange inshaallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Nga bulijjo Qirat Media ne Islam Tour tubeera ku ground gwe nga gwe omusiraamu atugoberera ku mukutu gwaffe ogwa YouTube wamu ne Facebook page tuba tukulaga embeera ezifaamu ummati ey'obusiraamu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Zikadde nze Muhammad Kaloozi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.